tugenda kufa. Wano we tulaga tugenda kufa. Sigenda kumalako. Ngenda kufa. Kandiyemu olumu lwoka. Kino kyona tekyangoberedde kino. Eno wali swefa. Kanfune wali kati. Obani. Kanfune wali akati akalungi. Lero wakukakasa. Ate yandiba buli lunaku lwatyo bwakola bwandiba bwebuzeebwe. Abe duuka ekitege wagwa kavalaba ne bannaaye agenda kakasa amaanyi gakacupa kano agenda gakakasa leero ne gano ganaamala kamwongereremu na gano omusajja omusiibi n'aswaza ensi yonna emyaka egyo okyabbanga abaana abato kamuteeremu gano gajja omusajja omusiibi kyokka wadde waka swawulo pisemu swawulo tugenda kufa. Wano we tulaga tugenda kufa. Bannange munsonyiwe embeera entabuseeko bino ebyobusiraamu kiba kiswaza kibeera alaamu ate okuliira muno mugu soke kino nako ninamu egu ninamu kitambala kiba si kirungi ate kusigala wali nga bakiraba. Ogwana Allah asaasira naye ekisiibo olwaleero olunaku lugaanye. Allah navaamu ne bangerera Seeka Swaibu abayitaayita kugwako wekata. Seeka Swaibu abangobye masjidi wallahi billahi tallahi wallahi billahi tallahi masjidi baba jingobye. Tekindazi we nakitadde wesira. Tekindazi we nakitadde wesitegeera bulungi. Nabyawudde bwawe. Yekimu kiteke wala. Nalese n'obugundi. Natadde obugaali maaso. Alangere kibannanga soda kuta amazzi. Wallahi